Banna kibina cha NRM abawangula mu kamyufu bakyagenda mu maaso n'okwekubira enduulu eri akakiiko ebyokulonda olw'ebigambibwa nti baba bba abazze olwaleero ku kitebe kya NRM ekya Dondo Road kuliko ab'ekibuku ne Busiro South nga bagumbyewo ne bawera obutavaawo okutuusa nga bafunye obwenkanya. Naye akalulu konna kaalimu omuvuyo mungi. Ab'ekibuku balumiriza omubaka Sale Kamba okwekubana akulira ebyokulonda Famba Franco ne babba obululu. Bukulu Kamba Sale MP wa Kibuku bwe yalabanga mpangu ndakalulu n'akwata laptop yange n'agikuba wansi declaration forms ezimu naziyuzaamu nazisuulayo kati n'alagira registrar Famba Franco alange mu mwebaza Sara wakuba mukyala we. Bagamba nti kunaku olw'okulangirira obululu Kamba yezaize ebyava mu kulonda nga baziyetedde Dr. Tango Odoyi ng'obujulizi. Registrar wafe okulangirira yalangirira Honorable Kamba oluvannyuma lw'okutegeera nti akalulu imusinze yakwata forms zaffe naziyuzayuza mu Taringi Center era forms ezimu zezino. Odoyi awereza akulira akakiiko k'ebyokulonda ekibuku Famba Center ezimutuuza ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda aka NRM yennyonnyoleko. With Kibuku, I think there's just a mad, I cannot say but a mad district election officer or registrar. He is actually becoming part of the politics of Kibuku. We requested the young man to give us all declaration forms because the argument, I mean the point of contention or bone of contention is that wrong people were declared winners. Baregeza nti siba kuvaawo okutuusa nga bayambiddwa n'abe Busiro South ng'eno Peter Ssematimba yayitamu nga bakulembeddwa mu Jumba Sale baganye okuva ku kya Dondo Road nga bagamba nti Ssematimba yalemwa Kampala n'addukira waabwe nga tebajja kumukkiriza. Ssematimba tuviire wabbeko e Kampala otulumbye nkisyankalanye sante kyali ffe twali bali twatidya dda. Bannabo baleese obujulizi obulaga nga Ssematimba bwe yababbamu. Timba baddira obululu ebaleeta abasajja ebatandika okumaakinga obulunga ka vidiyo abasinga obungi ke baabulaba. Odoyi abasabye babeere bagumiikiriza okutuusa ku lunaku olwokubiri ensonga zaabwe lwe zinaakolebwako. That we want to clear all the lower structure election petitions below LOC 5 and tomorrow, I mean Monday when we meet on MPs. Ku bifo ebizzeemu okulonda olwaleero gye bataalonda Odoyi agambye nti kutambudde bulungi okujjako e Masaka. Padel is voting, Kitgum is voting. And we are comfortable so far. Abalala batuteye okwemulugunya kuliko ne munnamawulire Ahmed Katerega eyavuganya ekya Dondo South ono alaze obutamina engeri munne Frank Kyaze gye yamubamu mu kalulu ako n'ayagala kaddibwemu. I'm handing over the video recording of what transpired on the polling day in Kya Dondo South. It was massively rigged. The elections. Boba member ba NRM mu district ye Kyankwanzi abadde bakedde okuddamu okulonda anaakwatira ekibiina bendera ku kifo kya Parliament kibabuseeko bategeezeddwa nti wakyali kulonda. Ekintu ekyo kyali kisanyusiza abantu naye kati abantu banyivu nnyo. Tulaba abantu bangi basazeewo okuyuza kaadi. Woofiisi za NRM tusanze nzigale nga bino bijja abawagizi mu mbeera ne beekalakasa mirembe nga bwogerera akulira ebyokulonda mu kibiina kino Tango Odoyi ebisongovu olw'obuvuyo bwamuteekako nti yabukoze. Abamu ku baana abaali beesimbyewo bagamba nti byava mu kulonda byonna byali bikyamu ng'obululu obwalagibwa bwali bulaga kyere nti waliwo okubba. Buli muvuyo gw'osobola okwogerako gwaliwo mu kulonda okwo kati ebyavaamu tetusobola bikkiriza n'omulundi n'ogumu. Waliwo abalabiddwako nga baweza kaadi za NRM olw'obusungu obungi era ne bawera nti bagenda kwogera abeesimbyewo abalala. Robin Anantale, Luka Kajiri ne Evelyn Nalule be bakusakidde gwe nkulaawukedde TV.